Kisipo mzanyo kwe vikonde, HDHK sezona kuruwariro, bachimalideko ku Club Obligato, ngabala vikonde vya Plo, ebi atu umidua The Perfect Storm. Salimu Uhuru, President Atwala Kachika kaduka nye vikonde vya nsimbi Mugwanga, Uganda. Aka Uganda Professional Boxing Commission yomu kwabo abadeonge ndondi eto jera. Munwana kumina nya eziza nyidua uluwa mwana mwala Catherine Nanziri. Ea chikila Uganda. Knockout yonga yonoba esinzira ku mutwe gw'omuntu kwa opponent emyaka mugitegedde ina 32 embana mwe mubadde muzira abantu waliwo embezi mwezi tamalagagwa kati opponent era yenga ye tumuzanye era agazazaako okugwa naye okwagala kwe nga nabagambye nti nowe nkwagala embaira njagala nkwe ekisinga nkimuwadde ekisinga naye kyakatasimye bulungi opponent okuzunga kwe kyo mbadde nino mugoba kubanga Uganda tebazuukirawo. Era nga bwe twali mu kafyu nti batugobanga emisinde ne batukwata kati ne opponent yagezezaako okudduka naye mugambye nze nayita mu COVID era emyaka ebiri gyonna gyonna nagiyita mu nga nkwata obudde okudduka kwe kubadde tekulina kyemanyi kyogenda kunkosaako era nga mbadde musanyufu nnyo nti nno mufunye. Tovu ekitovu maze emyaka ebiri nga sirwana ate ne ngwa mulake punch first round naye nga nze mulabe nga si muntu alina kunkaluubiriza naye yabadde yakukanze mukoda tayira byankanze muko kati obadde otesota ovudde ku bikonde ebikonde byombi tadde ebyanu byombi tadde oyagala kubyawa omusajja yaze mu sizoni mbi nga yagaba birabo ayifuniddeo ku time esooka nabagamba amawugula gyogo mugateeka mukamwa gikamokolaki okugonda kati gagonze mu raundi egi emu kati simanyi oba mukyalinayo amalala agakaluba mugaleete gyogo mugateeka mukamwa gikamokolaki okugonda kati gakoze eki gagonze. So kati kimpadde obuvumu kwambadde mainti oba omutindo gwange gwakka wansi n'ekindaze ntino omutindo gwange gusobola okuba nga gweyongerako olw'ensonga challenges omuntu ansingako obuwanvu in fact yabadde ansingako n'obuzito neeza ekyo sifollowing olw'ensonga fena tutraininga bikonde okubeera ba champion. Basuubiza nti buli fight ndeta ekipya ate nyongeramu obusungu ne kumundi gunerawo ekibadde fight yasooka mwagiraba neno naye mugirabye bwebadde ekiddako njagala musipi ogwo naye obuzibu agulina mpulira Yesu diyambu simanyanga biki bwabakoze difayiro medize badde musaba ne wane sawa ya kakati singa badde asobola yandiyingidde ne mulagako namuyitada ne mugamba jerekweno event yenyini bombi round emwemu n'atyayo. Songa ye Isaac Sebofo, awangude Ivan Kambagira, nabalabanje Abel Chitaka,
Salt TV omunyo.